Abaana bano amannya gaabwe gasirikiddwa kw'otadde n'ag'abazadde baabwe nga bano batuuze ku kyalo Buwonze Ssanga mu divizoni y'e Gombe, ng'abazadde bano bafunye ekikangabwa eky'amaanyi olw'omuvubuka ayitibwa Sibomana Jean Baptiste ow'emyaka 30 okudda ku baana baabwe okuli ow'emyaka 6 n'ow'omwaka 1 okubasobyako. Batista okukwatibwa poliisi kivudde ku mulirwana we okujja ng'anoonya abaana be kyokka n'abasanga nga beesibidde munda mu kazigo k'apangisa. Wano abazadde b'abaana bano we batandikidde okwekengera omuvubuka ono era bagenze okubuuza ow'emyaka 6 n'alubaviira ku ntono. Waliwo ekivubuka bakiyita Batista Sibomana, tubadde nga tubeera nakyo wano nga kineiba, kati kibadde nga kimaze ebbanga nga kiraga nti kikwano ky'abaana, kimaze ebbanga nga kikuŋŋaanya abaana, kiraga nti kikwano ky'abaana. Kati ffe nga tulowooza muntu w'abaana, kumbe nga kirina byakyo bye kibaza. Kati lumu mba ndi wano, waliwo neiba wange yabasanga, yamusanga nga yeggalidde mu luumo n'abaana, kwe kumuyita n'amubuuza okola ki omwo n'abaana. Kano ekisooka ne kyesesaasesa awo ne kyesesa. Kati oluvannyuma kwe kujja n'aŋŋamba, muwala wano ŋŋenda mmukuba. Twamugaana okubeera ne Kibatisita okuyingira mu nnyumba yaakyo, naye tubasanze bayingidde mu luumu yaakyo. Kati kwe kutuuza omwana ne njogera naye ne mmugamba Batista alina kye yali akoze, bw'aba alina kye yali akoze n'osirika tugenda kukuba. Kati omwana oluvannyuma kwe kumala n'abyogera n'atugamba Batista amaze ebbanga ng'amukozesa. Omwana ono atutambuzza nga bw'alaga engeri Batista gy'azze abakozesaamu, ng'olumu abateeka mu kiyumba ekitannaba kuggwa, ng'omwana ono agambye kumpi buli lunaku azze ng'abakozesa. Mu kiyumba ekikadde n'aggyamu empale ye n'anfukira mu nnyumba, n'aŋŋamba tentulangako mu nnyumba n'asulawo. Nnaalongo bwe yayitawo n'awulira ensagiro. Ogwokubiri twali wali ku kiti nga mmutuddeko ku mugulu gumu n'ankwata mu nsusu. Ogwokusatu twali mu kiri ekiyumba n'akola ki, n'aŋŋamba ngyemu empale eyiye n'agiggyamu n'aŋŋamba naawe tukole nga bali abakazi abeekuba ppeeke, ko nze nedda. Abazadde b'abaana bano bagambye nti Batista abazze nga bamulabula ku ngeri gy'akwataganamu n'abaana abato, nga nabo baali bamwemulugunyaako naye nga tebamusuubira nti ayinza okusobya ku baana baabwe. Adde yeefuula nti muntu w'abaana nnyo nnyo, era ye emboozi ze zibadde z'abaana. Kati ffe tubadde tetumuteebereza nti ayinza okukola ekintu ng'ekyo, anti nga yeefuula nti nga takozesa njaga, muntu wa ddiini, mulokole, asaba nnyo, tanywa mwenge. Ate ebbanga lye tubadde tumaze nalyo nga tumanyi muntu akola ki, ategeera. Wano poliisi yamukutte ng'abazadde b'abaana bano basabye okufuna obwenkanya kuba embeera abaana baabwe gye babataddemu teyeeyagaza. Bakwatibweko n'amateeka kuba omuntu tetumanyi oba obwongo bwe bukola oba tebukola ki, oba tebukola. Tusaba kuyambibwa kuba wetwogerera kati n'abaana baffe tebannafuna bujjanjabi, tebannafuna bujjanjabi, mpozzi n'omusibe tetunnamanya bulamu bwe kuba tannaba nakeberebwa. Ababuyambi batuyambe omuvubuka oyo, ffe batandise okuba nga baagala otuvuyaavuya kubanga omuntu bamukutte ali awo azizza omusango ng'ogwo, kuba bulijjo onyumizaako agamba ogwo omusango munene nnyo, niye talinaako kakosefu konna nti oba twamukubako, twamukwata mu bulungi ne tumukwasa amateeka, ne twagala bwenkanya.